eddalo lyange Kyagulanyi mulina okumwebaza ennyo ate bwe mbanga nfudde alina okwogerera essaawa 5 alina otandika okwogera ssaawa 6 paka kiro bwe munanziika kubasegirinya nyaziikibwa kiro mugitandika ku makya kati pulezida Robert Kyagulanyi Ssentamu aba alina njagala ayogera essaawa 5 bw'atandika ku 6 7 8 9 10 11 ate obanga wali ebigambo ebisigaddeyo nabyo ng'abyongerako abalala bonna ne bwe batoogera ayogere yeye kayogere abalala bonna ne bwe batoogera kyate ono ate oli nange nja kubeera wali mu gundi nja kubeera wali mu ssanda Seggirinya nange nga ŋŋamba nti amiina pulezida wange kubanga omuntu bw'afa mubiri gwe gufa naye aba awuli right nkwanirizaako nnyo oli ku Yugi Update TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza omugenzi Muhammad Seggirinya yaleka alaamye ekiraamo kye kiwulidde bulungi nnyo yaleka alaamye ng'agamba nti ye ku kiraamo kye ku maziika ge Robert Kyagulanyi Ssentamu balina omumuleka nayogerera essaawa 5 okwogera kwe agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alina otandika essaawa 6 okutandika okwogera paka kawungeezi ye bajja muziika kiro tebajja muziika misana ate wabanga awulira alina byalese byetaaga okwogera era bamuleka ayogere abalala bonna ne batoogera naye mu pulezidenti we Robert Kyagulanyi Ssentamu kasita ayogera awo yajja kuba awummula mirembe kyekiraamo kyeyalese alaamye gwe mukwano gwange ali eyampuliriza era omwewuliriddeko ye kennyini mu lwatu ng'agenda mu maaso n'okulaama tayagala muntu mulala yenna yina abalala mwenna ne mutoogera ku maziika ge yakoowa naye pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu mumuwe obudde bwe nga ekisoboka neekuba kutandika ssaawa 6 paka kawungeezi nga yayogera nowaba ayina awulira tamatidde byayogedde alina byakyalina okwogera bamuleke ayogere ekyabadde ekiraamo kya Muhammad Seggirinya omwagalwa w'abangi Mr. Update kutegeeza nti oli ku Yugi Update TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza bw'agala otweyungako kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikonemu ojja kuba osobola bulungi nnyo otwegatako gwe omukwano gwange ali eyampuliriza bategeeza nti nno mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebale kolaga mutima gwa Sseruganda mwebale kunywerera wamu bannange tusaasidde nnyo famire y'omugenzi ya Muhammad Seggirinya kubanga atazikawo abadde muntu w'amaanyi munnabyabufuzi kuga omuntu alina mission alina amagenda alina vision omuntu atazikawo bannange kitalo nnyo ddala